Museveni president wa Uganda otunulanga n'amatako. Singa okuba singa si violation nandibadde nkuvuma mu luzungu kasasiro. Kitunulanga n'amazzi. Kirinyisa ebintu nyini buli olukya. Buli olukya kati buli kimu kiteekako emisolo buli wamu. Kisona sente kyagala kugula underwear olwokuba sente zigula underwear tekizirina. Ekisiraani kino kasasiro. Genda ogongeze ewammwe Rwanda. Tunulanga n'amazzi ngamba gwe Museveni. Ffe tubatya bisiraani mmwe. Ate nakenda kuzoze natera okuggwayo gwe kisajja gwe gwe gwe. Oguto gulimu omuwumbo gwa big gwe gwe gwe. Ate nga omuzigo gwa green ekisiraani kino. Kasasiro. Ffe twakowakowa dda. Twakowakowa dda gana Rwanda okutumanyirira mu nsi eyaffe. Bagamba ffena ffena batuzaala Rwanda. Tunwanga n'amazzi ga mukazi wo Janet Kataaha Museveni ekisiraani ekyo nakyo. Nekitabani ekyo Muhoozi ekinywa omwenge ne kipama mu mpale nga ekyagalira. Kipama bya wunya ne kinya mu mpale ne kinya mu mpale okuba nga kina ekyesuubi wekiri nti taata ajja kwongeza omusaala ngule sabbuuni njoze. Kyane andawe zekipamyepamyemu. N'omwenge kiyinza okuba kinyola gwa bwereere ekisiraani ekyo. Museveni family yonna yonna mulinga amatako gange kasasiro. Oddamu n'oyinyisa ebintu. Nja kukwata ogwo ogutwe ogwo gwe Museveni, nja kukwata ogutwe ogwo ogwo nguteeke no mu matako gange olyoke owulire egawunya ojje okumanya nti Abannayuganda tuli banyiivu. Nja kukwata ekyo ekitwe ekyo nga yonna amatako gange kuteekeyo ate nja kusoosayo mumwa owulire engeri gye wakayirira, engeri gye wawunyira, gye wawunya ojje okuteeka nti ensi tuli banyiivu kisiraani ggwe.